Ngensi yonna yetegekera okujaguza ebikujjuko bya ssekukkulu ebibindabinda. Kwaya ya St. Lucy International, kwekereziya ya Katende Parish, olwaliro batongoza ebikujjuko ebyennyimba zino, nga beetegekera ennaku enkulu. Father Edward Sebuliba, omukulu w'ekifo kye Katende, era nga yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno agamba nti omukolo guno gwa nkizo nnyo mu kuteekateeka naddala abavubuka nga boolekera amazaalibwa ga Yesu. Abavubuka konsati eno gye bakoze erina kinene nnyo kyegatta ku budde bwa Christmas, kubanga okusooka kwa byonna etulaga nti Yesu yazaalibwa mu ffe, ate bwe yazaalibwa mu ffe yaleeta enjawulo mu bulamu bwaffe. Ono yeebazizza abo bonna abassa ensimbi mu bavubuka bano okusobola okukola emirimu gy'omutonzi. Tubeebaza, njagala okwebaza ba trustees abayima ba kwaya eno bawerako. Mukoze omulimu munene nnyo, kubanga kwaya ya mwaka gumu gokka, naye okulaba nti mu mwaka ogumu esobodde okuteekawo concert efaanana bw'eti. Abayima ba kwaya eno mwebale nnyo omulimu ogw'ettendo. Engini ya Dungu Peter Lubega, senkulu wa Focus Construction Company, iranga yomu kubakulembeza ba kwa yeno, agamba nti nkoleno ya kuyamba konyo, mkutumbu lembele za bavubukeri Katonda, ngabwa nyonyola. Abana abato, bamanyire ddala amakulu ga kwaya zino. Ate kwaya zino teziko mabukomi kubera nti ziyimba nyimba za ekereziya. Nezi kuma abana bafenga balimu embere yegomba chachi, bagala kereziya. Ate n'abayimbi baffe naddala zino kwaya z'abavubuka twagala nnyo zirinyisa omutindo zisanyuse abantu beeyongera okwagala kereziya. Ssentebe owa kwaya eno Ruth Namukwaya atubulidde ekigendererwa kya konsati eno. Gwo mukolo guno twaguyise Christmas concert, nga twagenderedde okutegeka abantu beeteeketeeke okuyingira mu sizoni eno ey'amazaalibwa. Ekirala twaguteeseteese okwongera okugulumiza ekitiibwa kya Katonda. Abayimbi ab'enjawulo okuva mu kwaya eno baliko bye batubuulidde. Okusookera ddala kye kiyingattako nti mbeera nga ndi mu kutendereza Katonda wange. Ekisinga obukulu mu bulamu bw'omuntu kutendereza Katonda, kumusinza. Kati nze nasalawo okwewaayo eri Katonda nga nkozesa eddoboozi eryo lye yampa. Twebaza ba trustee baffe, omwami owa Focus Construction, omwami Lubega Dungu, engineer Lubega Dungu Sebo. Tukwebaza nnyo ne ba trustees baffe abalala, Mr. Seluwu, Mr. Tenywa,